tuyinza tegeera kwe buvudde okujjako okulaba nga neiba yasusa okugulengera nga gwaka wansi w'akabaawo n'ategeeza landiroodi nti omuliro guno gukutte era tugenza okulaba nga gutambula gulandira ddala okutuuka ku bantu abalala bangi era omu ku mikwano gyaffe Kasimaggwa ye akayimba ke konna kasaanyiddwawo ddala ne bbajira wabadde akolera emirimu gye era n'abatuuze abalala bonna naye twagala kwebaza abatuuze olw'omulimu gwe bakozedde awamu okulabika nga bataasa omuliro ate obutasaasanira mayumba amalala. Naffe tubali tuli wano nga ndi mu kiwanda kyange Nanda Mbaawo nga bwe tunyumyamu n'emikwano gyange bano bakasitoma bange tugeza okulaba nga waliwo sitowa zange ez'amukene ez'abakozi bange abagundi abapangisa bange atwala omuliro nga gunyoka nagundi neighbor ffe tugamba Salongo omuliro nga tulaba omuko gunyoka okuva emmanga mu sitowa tugamba mukyala wange tukayo koolabe kati oluvannyuma okugamba nti dakika nga 5 nga twaba omuliro gutuntumuse paka ne ku nju yaffe tujjamu ebintu kyokusoma tuwonyeza abaana ebyo ebisinga byonna bisiridde biweddewo. Ekinjogeza ebigambo ebyo nkulira ekibiina ekizikiriza oba ekitakkiriza abantu naye gavumenti sirabyeddeyo wadde ddala okutufiirako ddala okutaasa bannansi bannaffe ng'emali yabwe yonna etokomeruka mu muliro eggwawo era gavumenti kunyiigidde nnyo. Kale embeera bwetyo bw'eri mu ggwanga bwe tuyongera